Bannayuganda abaakwatibwa Thailand ku misango gy'okukusa abantu baddiddwamu omukulembeze w'ennono ow'eggwanga lino. Wabula ekitongole ekivunaanyizibwa ku kufuluma n'okuyingira okw'abantu kuno okw'aboobwe bakyawera nga abantu bano bwe bakyabeetaaga ku nsonga ezitali zimu. Agnes Igoye ayongera okunnyonnyola. Genda okubaddamu kubasiba ku musango gumu. Naye bw'oba bakomyewo tulina amateeka wano. Katabo ka trafficking in persons mukukusa abantu kati omuntu yenna yenna abova okukusiza abantu ne bakusiba bo kiddamu waliyo section 8 egamba ntino era bajja kukola ki omusango gujja kuba munene okusinga gwaza ate n'ekirala toyina obova ofuna omulimu ogulala oyina okubagamba wona wona w'osaba omulimu bwe bakusibako bamba ne bakuvunyaana ng'okukusa abantu. Omwogezi wa minisitule y'ensonga ez'omunda Jacob Siminyo alabudde abo abalina paasipooti eza kkala eya bbululu nga bwe bagenda okugaanibwa amakampuni g'ennyonyi awamu n'okufuna visa n'ebiwandiiko ebirala ebikwatagana ku kutambula. Biri nti bw'oba olina paasipooti nga teweza myezi mukaaga tusobola gitambulirako. Kitegeeza nti okuva nga nnya ogwokuna 2022 bw'oddako emabega emyezi mukaaga twolekedde obudde obwo. Kitegeeza nti Munnayuganda akutte paasipooti enkadde ajja kutandika okufuna okugaanibwa visa wadde okugaanibwa okuweebwa tiketi kubanga paasipooti ejja kuba teweza myezi mukaaga. Netubakubira omulanga nti muze bujja paasipooti zammwe musobole okuzitambuza. Mu bufu bwe bumu ayogedde ne kwabo abalina paasipooti eziwerako okuva mawanga ag'enjawulo. Uganda tekkiriza munansi waayo okubeera n'obunnansi obw'ensi endala ezisukka mwemu kye bayita multiple citizenship. Tukkiriza Uganda n'ensi endala emu. Bw'oba olina ya Uganda n'ogenda ate n'onfuna ensi endala bbiri tekikkirizibwa ate n'okugenda okuzifuna ggwe ku lulwo nakyo oba okifunye ku lulwo. Ffe kye tukola nti kasita we wagula n'ogenda n'ofuna obunansi obw'ensi endala nga tutegeezezza ggwanga nga tukuggyako obwaffe. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 Oluggulo.